The Final Channel. Be in the know. It is the final channel. Be in the know. So if you never saw where no, Yamwana Mwala Shiragashumba, in the God's plan, Nooza ne Palaso. Shiragashumba ne God's plan. Bavudeyo ne bakola ka video nga balaganti. Baina ekifo kye balimu. Naye buli kimu kiraga nti kiri wabweru wa ggwanga. Nti bali wabweru wa ggwanga bali amukokka pate. Naye nga kino kiragira ddala nti kirabuzi zikyakolera ddala wano e Kampala. Kye kituufu, kirabu zikolera ddala era gwakiwakanya okujjako nga toli Uganda. Gavumenti yemanyi kirabu tezikola, naye ffe abalabi tumanyi nti kirabu zikola. Era bannamawulire tumanyi bulungi nnyo nti kirabu zikola. Okujja akonti kati akakodyo kirabu kezikozesa mu parking zaazo toteekamu motoka opakinga ku kizimbe ekiddako n'oleeta bigere ate wojja okuba transide okuba transnight teri kufuluma kasito oyingira oba oyingidde mufuluma nga bucya ge mateeka ga kirabu ennaku zino zo zikola simanyi naye obwo bwe bulamu obuli mu Kampala lockdown erabika yo eri kuba na byabufuzi kuba obo babajja kukubatia gas. You can't hold the rally, you can't hold the political rally or demonstrate anything. Awa mateeka ga senyiga omukambwe gakola naye kirabu zino okubeera nti no era bakama baazo bebo bennyini abali mu government oba abali mu government ezisinga kirabu era babeerawo omuntu ali emabega nga wa mu government so babeera bajja kireka kiyitewo naye nsigala nkugamba nti senyiga omukambwe gyali aruma era government ena nyoche jakukolera nze nabagamba wali wali bagamba twebaza government za oranyisa senyiga omukambwe bichi naye nze nebaza Katonda okubeeranga Uganda paka kati at least akyatukwatiridde sisuubira okusinzira ku stories ze tufuna okuva mbali mu quarantine tests ze bakola olabira dalanga Africa Katonda akyatukwatiridde bukwatirizi akyatuyambye oba yatusasira senyiga omukambwe ono nabeeranga tatuyisa bubi oba yatuluma ddanga ffe tetumanyi ne tuwona n'owona okitegeera ng'abafirika twamanyira ebintu bya senyiga bikiko senyiga waakulumirako bannaye senyiga yatuluma nga tebanateekawo lockdown ng'oli senyiga tayinza kuwona nga tebakubye empiso wendowooleza nti alabika yali senyiga omukambwe nga yatuluma dda mu November December bagenda okugalawo nga senyiga yataba dda naye wakuba ensi zaali tezinnamanya nti eno ddala pandemic oba Africa nga tennazuula nti mu butuufu ekintu kya tabu nnyo okusinziira mawanga amazungu kubeera amawanga g'abazungu ago ge gaateekawo lockdown Africa n'ekoppa era ye gaatandika okugulawo n'Africa neeta ensi ezimu zaateera ddala lockdown oba zaagita oba abantu beeta wano mu Uganda ekiriwo abantu beeta just abantu beeta bokka nga teri abatadde kwa president ne wayogera nti no kafyu asaa wezi era otunaabweru kafyu takola wagamba nti amabeera amabala magale era otunaabweru amabala gakola abantu bakuuma obuntu bulamu ennaku ezaasooka naye okuva etwava mu lockdown eyasooka ne bata public transport bana Uganda tweta era Katonda atukuuma bukuumi n'atusaasira nga tweyongerayo amawulire amalala. Mickey Wine azimbye ennyumba mujukirawe nakola ku top 10 ennyumba ya Mickey Wine yali awo mu namba 10 naye kyemmanyi wenzira mukati okukola top 10 ennyumba ya Mickey Wine erina okuba mu top 5 Mickey Wine okuzimba ennyumba tegandi wadde mawulire wadde mawulire naye ekisinza okugafuula amawulire ye Jennifer Fulufiga abuziza nti government ya dictator obe yamusibira mubwa oyinza otya okuzimba gw'omuvubuka omuto atanayimba kakasansa eno n'ozimba amakaago nga ne banna abaakusooka mu indasitule y'okuyimba tebannagazimba n'agamba bano bafunye mu struggle abantu we bati bafunye mu struggle era alinze okulaba mu struggle eyo nga abantu nga Nubianiri nani ne Edimutwe balage nabo ku nyumba zaabwe nga baganda ba Bobi Wine yakujukiza nti famile ya Bobi Wine obeya kyagulanyi sentamu baganda be
beba muku baserebu abasinga mayumba amayitirivu obulungi wosanga banjo man kalina zaalina tozibala semu sibiri sisatu nayenga nayo kuyimba kwe tekwagenda wala nnyo wogatako ediyawe oli ediyawe yo kyasula mundo ozache bayita kaso mu luzungu nyumba ye kaso namba wolabe ya Bobi Wine yeyo kati nono muto wabwe Nicky Wine naye ataddewe nyumba eyogeza abantu obutono tono abamu bagamba naye famire ene ekola business kimwe ja sente abana Uganda abalala zebatalaba tubamanyi bayimbi tetubamanyi mu bulunzi tetubamanyi mu bulimi bo sente bazijawa ebibuzo bingi naye nga tuli basanyufu nti Nicky Wine nyumba omuvubuka omuto akola ekintu ngekyo wabata inagwa bie omwebuzaako wakikola otya naye abantu bagamba bano bakulaga bye bakoze naye tebakubuulira ngeri gy'obikozeemu ng'era abanna Uganda abasinga obungi omuntu omulaba na sente tomanyi kyakola tomanyi gy'azijje tomanyi ki kati ye debate eri ku online kati ku internet abantu beebuuza ennyumba eno Nicky Wine yagizimbya atya yakola shoki yategeka bivulu ki okufuna sente kuba amanyi nga muyimbi si mulunzi si mulimi si mubazi ndoza Nicky Wine tujja munonya ako tukole interview atunyonyole ku makagano ye yakikola atya kubanga olaba Nicky Wine ne nyumba eno mu butufu abakugamba nti ajije mu kuyimba oyinza obutakkiriza oyinza obutakkiriza n'ogamba apana apana ddala nyumba si ya kuyimba buyimbi wesanga musajja watu aine emirimu emirala gyakola gye tujja okumanya nga tufunye interview naye naye nga essaawa eno kye nnyinza okugamba ge makakati agali ku internet agatambula ku buli mukutu nga galaga ennyumba Nicky Wine gy'azimbye nga mu butuufu abantu tebagimuwa olw'emyaka gye olw'omulimu gwakola gwe bagamba nti teyagugusa bulungi yagwa akyali muto naye kyekyo nze ndowooza famire eno eri blessed nnyo era obalaba ebintu bye bakwatako bigguka ebintu bye bakwatako bigguka ndowooza famire eri just blessed akuzimba mayumba omanyi famire ezimu zibeera n'emikisa egy'enjawulo ojja kusanga famire y'abantu kati ng'eyabasebaggala buli alimu olumonsi mukulembeze osange famire y'abamajiidu oba y'abobuwa nga buli alimu asamba omupiira osange famire ya Muzeyima Yanja Chameleon Palaso Wizo eke bonna baali bayimbi famire nnyimbi ndowooza ne famire y'aba Bobi Wine tugambe nti nzimbi y'amayumba because kubonna buli omu akulaga nti azimbye ennyumba okujjako n'omuto asembayo ndowooza Dax Vibes gwe tutannaba kulaba naye naye nkakasa bakulu bo bwe babakoze ekintu bwe kityo kitegeeza naawe bajja kuwa obusobozi obukikola simanyi gwe ky'okirowoozaako naye osobola okumpa comment yo Jennifer Fulufiga byayogera olaba mwe gumba oba simani kankweka video kano akalatifu sebagala nakugambye nti latifu sebagala azemu ne yekubya yaka nakakuwadde jjo nti kigambi wagenda kwesimba okuba MP kalino olwaleero wakoze press conference ye naye nga baliwo abantu batono ndoza abadde ali kubya social distance bantu batonotono nagamba mbuno era ye bamusabye akiikirire Kawempe North constituency miaka abiri yomba kwa parliament alhaji Latif Sebagala Ssengendo nabategeeza ko luli nembategeeza nti nvudde mu lukano lwa road mayor w'ekibuga Kampala nembategeeza nti nja kubabuulira step egenda okuddako naye oluvannyuma n'okukola consultations n'okubuuliriza n'okwebuuza ku bataka bangi nnyo n'abantu ab'enjawulo mu Kawempe bonna amagezi ge bampadde era n'okusalawo kwe basazeewo n'ababadde kulo mu nteekateeka y'okuziika muganda waffe mwalabye nti bakadde baffe bangi bonna basazeewo nti alhaji Latif Sebagala Ssengendo nkomewo nate nvuganye kubaka wa parliament obwa Kawempe North constituency.
Nayo rumo ogena no gamba muzeyi agende nayo olabo omuntu nga afuze ekitundu emyaka abiri kitegeza abaza addo omwana akulidde ddala ayagala abatwale mu 2-5 we kitaba kyaba yingize nasa tunga ye mukulembeze wabwe kino kitegeza ndina abantu bakawempe north mwena mwena ababera yo tewali wali nabusobozi bukikirira abantu abo aliwe ebintu ebimunze ndoboza ku myaka abiri omuntu yandi baddeyo political office ajivako. Hii, uwa mnabia abufuzi, seba galakati ye mtu ya andisabia kuwa president. Na hiyo laba nga, the people who are trained to be career opposition leaders. Nga vo, tebaga na kuingira mubuinza, baga la kubela omu opposition webalia, wakufumba siyansa webalia. Senga chisoboka, katona nampo mukisa, uwa gufuge gwanga lino. No uzanyiza kuwa na mkule mbeze murungi. Because every political office, yandi baddo omuntu ajiberamu emyaka 10 jokka byebisanja bibiri etaano etaano kasitoji malako tosobola kweyongerayo kuvuganya mu kifo ekyo kangamba oli wa LC1 ofuge ebisanja bibiri byokka nga president we yandifuze paka waggulu kobe MP ekyo kyandiyambye abantu okola ebintu nga ddala balina ne ba training okuzaawo. Ne wano omuntu wakwata ekifo ayagala abafuge paka bafiirako. Kankwene ka video kano kati. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Abalayi ba Defaune Channel mugamba mutya. Nsubire muri bulungi. Amanya gangi wa mkaramula na mkwaya. Na sisi ndo wano Dubai. Baneza nero. Kwebali nyo. Kwebali ndara mkwaya nungwa singa mzime ekintu. Tuweleza ngama uya marungi. Tukuseka ko bana mbutu kuringa bali wafu Uganda wakayo wafu wa singa bana bamikwano abalayi badda kaino chano bana mkomentinge mlikinge msubscribinge mbagala nyo mwena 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 abana banu kujie mwri bana ntumideko abantu be wafu awe kayunga bugere kangulumira banaye batumideko nyo banange gwewe na ali ku final channel nga yakalo kumbereza ka video ko ndoza kati enkola mujimanyi ogena ali ku Facebook da final channel respect DA ekigambo final muluzungu channel muluzungu 256 nononya about okwabout kojo kuzija enamba ya waridi 0705 8807 ebidio zija ku Facebook oweleza ka video ko mbenga nkakuba kateka yo wanoku final channel. Nzira mukujukiza ntugenda kola chaite give back natujita mu Happy Faces Give a Smile Project wanswa NGO jebaita Kawechpa nja kwetaaga obuyambi bwamwe nenge ekyo kigenda kolebwa mu December tujja kulonda mu abantu abetaaga okuyambibwa tubenga tusobola okubayamba nekitono naffe kye tunaba tufunye naye ate musobola nokifuula ekinene ne mumpeera ddala ebintu ebyenjawulo byenyinza okubanga mpa abantu. It is the final channel, be in the know. Doza orale dosi ya kusuka wa the final channel.